fuuka ebiseera kye bigamba. Ebiseera bino bitugamba kwanguwa, ebiseera bino bitugamba kukolerawo, ebiseera bino bitugamba nti buli kintu kyonna kyokola kinyweze. Todduka pressure, todduka kusoomooza kuno kwe tuyitamu. Ofiiriddwa omulimu, nkimanyi ofiiriddwa omulimu, naye todduka ate kwagala kwegayirira kudda ku mulimu gw'ofiiriddwa. Kiseera Katonda kyakuwadde ng'omukisa okutandika ku bye wagaana okutandikako edda. Bw'obanga obadde olina ky'otuulidde ky'okola oba kye wagaana okukola, kino kye kiseera okitandikeko okikole. Gold afuuka gold ow'omuwendo kubanga ayita mu muliro. Zaabu ekimuyisa zaabu n'agulwa ensimbi buwalana kubanga ayita mu muliro. Omuliro nga bwe twagamba gwe gubumba ettaffaali erisobola okuzimba enju n'enywera. Mu buli kintu kyonna ky'okola nywera, kubanga kino ekiseera kye tuyitamu kya kunywera tusobole okukola ekyo kye tukola. So todduka biseera, todduka bizibu, todduka mbeera, tunuulira embeera. Ate teweemulugunyiza ku mbeera, kola ky'oteekwa kukola ng'okozesa emikisa egikwetoolodde osobole okugenda mu maaso. Ebiseera by'onoomala nga weemulugunya, ebiseera by'onoomala nga oli awo weekubagiza, nga weekwasa abantu, ebiseera ebyo bikuyita ku wali badde obikolamu ekintu ekyamakulu n'ozimba obulamu bwe okusobola okugenda mu maaso. Abalala kye bakola kati, abalala nga beemulugunya, abalala bazimba, abalala nga bakaaba, abalala basituse, abalala nga balowooza ensi ekomye, abamu baleeta birowoozo bipya. Oba abalala bakikola, naawe osobola.